tugenzeko mu Endobeso tulabe munafono yagamba atya. Hello. Wanje? Hello. Nze bampita mukunja wa BTFM mu Endobeso mu program Sisimuka. Yeah, Mukunja, how are you? How are you, Mukunja? Fine, sir, how are you? I'm fine. Nenga dobozi sikufuna bulungi. Mwana Mukunja nabadde mani you not call me kunkubidde weba. Ate ensonga nga bwe nakugambye. Eriwa. Anti omanyi nina ebintu byange ebitimba emikolo. Ebitimba emikolo? And I have many girls abankolera n'abakozi abakola. Kati recently nagenza okukebera na tenti zange siziraba. Eki? Na tenti zange siziraba. Then nembuuza abakozi, even there is a girl manager abivunaanyizibwako. Emubuuza where my tents ngamba tazimanyi tabalanyi weziri. Ninga really atekwa because she got it zakakola recently like 3 to 4 days nga zimaze okukola. Naye kati mbadde njagala kumanya if ali responsible for it wamanyi weziri yala manyi njagala omunkwatire because I know tosobola kulemerwa. Okay, tenti zabadde mmeka? Zabadde 3. And zibadde mpya, very beautiful nga zirabika bulungi. I cannot buy it gundi nga tenti zange weziri. Kale, buzibu bwa tenti oyagala kumanya essimu gye wampadde yaani? Yoyo omuwala akola manager wange. Ya muwala akolanga manager? And he said one responsible, yabadde responsible for it. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Okay, fine. Okay. Kale, katulabe. Endobeso yaffe munafono. Nyabo. Hello. Woli nzije? Waje? Woli? Ani ono? Sene nawe sagala kwefuula ate. Waje? Oli waka oli ku mulimu? Ngenda ku mulimu mba waka saawa zino. Kati nkusange ku mulimu? Osobola okunsanga ku mulimu. Kakati tukoze tutya ebintu wabifunye? Nabifunye. Kasi kutegedde bulungi. Kakati gongambye nkusange ku mulimu nga tonnantegeera. Wange mbadde sinnakutegeerera nzikiriza bukkiriza. Tenti wagifunye? Tenti? Sinnaba. Bangambye nti wagifunye. Sinnaba. Gwe. Hello? Wanji? Gwe, storage. Storage? Oli otya? Ndi bulungi. Gwe tenti wagifunye? Tenti sinnaba olina agiina. Nange sinnaba kufuna. Kati nange sinnaba kugifuna ndi awo nkyaginoonye. Zaweddeyo? Zaweddeyo ndowooza kati tulina kugula buguzi wa bweru naye maama. N'abazitunda sinnaba balaba kubanga nabo bali kati ku bwereeke. Katukoze tutya? Katukoze tutya? Era leero landooza ngenda situuzange sikulaba. Abaziina nga abaziina bano abazipangisa abapangisa endala. N'okakasa tonnafuna tenti? Naye santi lwakuba ekizibu ekiriwo sinnakutegeera bulungi. Ekikulu ze saagala bintu byakunneewunzizaako. Weli mu kwekubya yaka. Bannange. Koleke ono sentamu. Ani ono?
Ekikulu n'ekikazi gwe weekubya yaka. Weekubya yaka n'esoko mugambe Sebale aniona. Ze Sebale. Sebale. Kati naye lwaki obeera oddawo okumbuza. Naye mwana tenti nzirina. Anti kakati nange kyembadde ngamba nga bakaŋŋambye dda nti ozirina naye ate nkubuuza kati gw'omugoloza nze malaga veri ne ŋŋamba nziyina nga sinnakutegeera n'ennamba gy'okozeseza sigimanyi. Anti kakati yenze kakati tukoze tutya? Kakati mwana nze nsobola okukulagirira we ziri. Gwe n'ogenda n'ogira naye kasita nze ontemera nanti. Meka. Ziri bbiri. Kati nkutemera kya meka. Kasita ntemera yawo 8 10 nze nkivaamu naye obakwata tonjogera. Obakwatira tonjogera. Ate ani ankwata? Nze nate nze nkugambye. Kati ziri wanti. Kati kakale ebyokulagira tebyetaaga na ku ssimu. Kakati atoyagala ninye nino omukazi nawe weekubya yaka. Mwana nawe ebintu obimanyi. Ziriwa? Negwe kasitobo Ziriwa? Ziri side zeno Kibuye. Ewani? Ewani? Aro mukwano gwange nazitadde. Bamitani? Gwe nawe ofuuse embega buli kimu. Anti nze ngendo. Nze nnakuba pulani nze ngendo okunona. Kati ate oba ogenda okunona kyetaaga kuvaayo yogera amannya buli kimu. Anti kakati gwe ogenda kubaayo kale nze nkuweereza emmotoka ozindeetere. Mamita mulaalira. Mulaalira? Wa side ki? Wa? Wakirawo Kibuye n'oddako munda akatono. Saidi yako bbiri. Nze nja kutemera. Siwala nnyo ate emmotoka nayo era epaakingawo. Nja kutemera tofaayo. Kankusindikira ennamba ya mulaalira mu meseji mukwatagano. Musajja mukazi? Mulaalira aba mukazi. Bannaye. Kale. Mulaalira aba muvubuka nawe musajja. Kale nze kati mpereze. Naye wuliriza Sebale we bakwata tunjogera. Nyabo? Wanje? Oyogera ne mukunja mu Endobeso oli ku Beat FM. Wabbye tereza mukama wa atoli wano vevenga. Ai. Wow. Nitakola. Kakati kuba kuyita batya kulya ku mulimu.